Tuli ku lifestyle muli mutya nze waso Emmanuel nga bulijjo bweri enkola yaba musician baffe ne bana Uganda bangi okwogera mu Uganda muno kizibu nnyo omuntu okera ku makya nakuwa kolabo ne batagamba nti wabaddewo sexual affair nga mukazi na musajja kizibu nnyo manager okubeera n'omuyimbi we ne batabateeka ku nsonga nti beekwana beeyagala oba beekwatamu emboozi baddenga ziyitingana nga n'abantu bangi beebuuza lwaki Spice Diana yasobola okufuna kolabo ya Harmonize yagifuna atya teyateeka yo ekibatu tebaamusabiriza tebaakola ki mboozi ali nyingi nnyo jjukira ono yagenda Tanzania n'akola olulima ne Spice Diana ne Harmonize Harmonize ne baddenga bamukunya ku ensonga y'emu Harmonize avuddeyo ne yeegaana ensonga za Spice Diana era na postinga n'atugamba nti ye tayagala nkoku Spice Diana era tebasiba mukwano nnyo ekiri awo ekyabagatta yali business okusa ku bigambo by'olufuuti futi bya postinze nga yeegaana ensonga zino nga yekola disclaimer yagambye nti I will not say that I'm so close with Spice Diana but upon my visit to Uganda I met her and we agreed to come up with another Uganda Tanzania collaboration after successful jango ndabe which she too after a successful jango ndabe katugateke kirala nagamba she came to Tanzania to perform at Afro East and later we went to record a song that we are soon releasing and after went back to Uganda they are just acquisitions but I have never slept with Spice Diana not even any woman I'm working with I'm a professional artist I can't do such things ono yasalawo yajawa na Uganda ngazo kuimba juza ku governor bwaja na twalo mukisa na mitinga Spice bwa mitinga ni bakizige na makololo yimba era Spice we asituka na ava wanagenda ETZ okuyimba ku kivule kyolide kya Afro East eyo yebesanga ne ba recording lo yimba e Tanzania naga mantera okusinzira ku kokolabo je bakola remix eri ya jango ndabe Spice ya kwani Rosary ono kuyava naga matika tokolo limu lala tifulimo lima Tanzania ne Uganda bwe batyo ne bakanya okukola oluyimba ETZ agamba nti ne wankubadde Spice yagene Tanzania ne bakola oluyimba naye ye teyeba kankona Spice kye kisooka teyeba kankona mukazi yenna gwakoze naye being vixen being a dancer being a musician nga Harmonize era agamba nti ye he believes to be a professional artist amanyi nti omulimu guba mulimu so si kutega kibatu nakwebaka n'abantu nagamba nti ye ne Spice bakola bukozi ya kolabo ne era esawa na egenda kube fuluma tebyali mu kutega kibatu mpako teyaliwo so kyavudde na disclaiminga ateka soule ekigambo from the horse's mouth da musajja nga Harmonize oba yogedde statement ngeyo toyina nsonga lwaki bwogi damu kugigattako ebibozibozi ebitasaana nti ate ate olimba oba okola ki so eno nkola ya it is now a common issue wano mu Uganda oba ne mu Africa nti gundi yakoze ne gundi kolabo watekeddwa kubanga wabaddewo ekibatu gundi yakoze ne gundi kolabo watekeddwa kubanga wabaddewo kino wala factors enyingi zitambulira ku music industry olusa basaba kolabo zino babira tebalina sente ngekyogoga China kuwayo naye bwetegeeza scenario zino Harmonize ayina ne Spice ayina mungomu so you know wagamba nti tewali kyabaawo of course asobola kubanga mutuufu because bino bigambo bye yabye posting de n'abyegaana though n'okwegaana kubaamu kuwateri yaliyo kubakebera so tunagaana ekyo Harmonize kyatugambye nothing happened and of course nothing happened as he said nze waso Emmanuel mubulinyo kubanga mutugoberera